Munsonyiwe kubanga nasobya nange ndi muntu buli gwe nanyiza yenna nsaba munsonyiwe Sitaani yankema. Nkugambye nti Allah yekka yasinga okumanya. Naye nze kitatta mu kumanya kwange n'ensonga lwaki ngumye okulaga buli we mbeera ndi mugumu. Kozi omuntu oyinza toyinza kubeera mulamu n'otobako gw'osobya mu mbeera yonna toyinza kubeera ng'oli muntu mulamu toyinza kubeera kikumi ku kikumi era wakuba nti bye bateekawo bye bitali bituufu naye gwe nasobya newe kaba kati ndi nga nakulinnya kagere nga nakukosiza awantu wonna mutali bugwenderevu tusonyiwaganeyo tutambuze ensi yaffe tutwale eggwanga lyaffe mu maaso n'ensi yaffe. Ebigambo bya Haji Kitatta igwenga munnayuganda bikuyigirizaki era kiki kyofuna mu statementi ya Haji Kitatta nga yeetondera bannayuganda bonna be yasobya n'agamba nti bannange munsonyiwe ne bwe mba nakulinnyako nkwegayiridde nsaba onsonyiwe kubanga ndi muntu teri muntu atasobya. Igwenga munnayuganda ebigambo ebyo kiki kyobiyigamu era kiki ekikujjira mu bwongo ng'omusajja eyali n'emmundu omusajja eyali awerekerwa bamuntu nsolo omusajja eyali ayogera ekigambo ensi n'ekankana omusajja nga waliwo essaawa zino abantu abaavuwadde ku lulwe kubanga abantu bangi baakubwa abantu bangi baafuuka abalema abantu bangi baafuuka abaavu balunkupe olw'omwami ono Kitatta ate era waliwo n'abamu abaafiirwa abantu baabwe olw'okubanga ebikolwa bya mwami Kitatta Haji Omulamba naye okuvaayo ne yeetonda igwe nga ggwe munnayuganda awulira olulimi lwa Edimizaaya kiki ky'ofuna nze bye bino byenfuna mu bigambo bya mwami Kitatta nti no man is an island buli muntu yenna mu nsi muno yenkanankana ne munne nti buli muntu yenna mu nsi muno ateekwa okubeera ng'amanya nti abantu ffenna twenkanankana oyinza okubeera ng'oli mugagga olwaleero oyinza okubeera ng'olina emmundu olwaleero oyinza okubeera ng'olina amaanyi era ng'ekigambo kyo ky'oyogera kyekiwulirwa nga mwami Kitatta bwe yali muyinza okuba temwamanya maanyi ga musajja ono yalina gurupu y'abavubuka ababoodabooda nga ababoodabooda abo bakambwe bamuntu nsolo nga basinga n'abamilitale obukambwe bwe muba mwagala okujjukira obulungi mwami Kitatta ye yaduumira abasajja bamuntu nsolo ne bakuba obwana bwa pulayimale obwali bwambadde ekkala emyufu yunifoomu yaabwe kala myufu bwali bugenda kulambula nga buli mu baasi zaabwe mwami Kitatta n'aduumira ne bakuba obwana bwa nassale ne bakuba obwana bwa pulayimale emiggo wali eri ku luguudo olugenda simanyi baluyita olugenda emitiya naawo erusega ono ye mwami era omwami ono ne bamukwata ne bamuteeka mu kkuula olw'emisango gy'emirala anti bagamba nti ennaku zibaana wallayi ya Mungu bw'abadde eyo ne yeekuba mu mutima n'agamba nange bwe bansalako akasobo ebate omusaayi guyiika naye ng'ajjukira waliwo abaayiwa omusaayi nga ekigambo kiri ekintu kimu kiva mu ki njagala bannayuganda mujjukire mwami Kitatta yafulumya statement n'agamba nti nze Kitatta bwe njogera teri muntu mulala ayogera aga Katonda mu ggulu bwakya ku makya ng'ali mu kaluumu ka nsonda nnya kyentegeeza nga bamusibye tasobola kulaba musana bamugerera bugerezi nti kati afune ku mpewo bwafuluma abeera ku njegere oyo ye yali ayogera njagala bannayuganda mujjukire omusajja yali isanga bannayuganda banne bi ne sapatu omusajja ono Pulezidenti Museveni yamuwa amnesty omusajja ono n'ava eruzira kaakati omusajja ono n'atandika okugenda ku buli rediyo nga yeetondera bannayuganda naye njagala mbalabule ofiisi gy'olimu sigwasoose okugituulamu eze emmundu z'olaba sigwasoose okuzeetimba ate era siggwe wagikola ate era tekoma ku ggwe njagala nkubuulire omuntu oli gw'ogenda okutta omuntu oli gw'ogenda okusala ekiso omuntu oli gw'ogenda okubonyaabonya oba oluusi abaana be babeere nga tebakyasoma famire efuuke ey'omuwejjere ng'oli abadde ayimirizawo famire ye
amanyi watetenkanya na famira ye nefuna ekyokulya. Aga Katonda muguru. Njagala okimanye nti tujja kukyona na kulumu nga nawe olinga mwami kitatta. Onoonye abo bawattira abantu baabwe. Onoonye omuntu oli gwe bajjamu erinnyo. Aga Katonda muguru. Kyenjagala nkubuulire mukwano, oli muntu nsolo olwaleero. Naye okimanyi nti nawe ofa. Okimanyi nti nawe ogenda mu toilet opama. Era okimanyi nti ndo naawe ossa omuka oxygen nga edimiza ya masikini wensi gwenzisa. Era okimanyi nti naawe enjala ekuluma. Era okimanyi nti ndo naawe otuuka ekiseera n'oweebaka. Era okimanyi nti naawe kennyini bwe bakusalako bwe batyo omusaayi oguyiika gwe musaayi edimiza ya gwennina masikini yensi. Kaakati munnange, kiki ekikuyisa ow'ekitalo nga bamuntu nsolo basobola okuvaawo nabo ne bamanya nti bannange neetondere n'oyo gwe nalinnyako. Njagala bannange mukimanye bannayuganda okwegulumiza kwe kuleeta amalala. Oli ne bamuwa emmundu n'alowooza nti yakyasoose okubeera n'emmundu ayinza n'okufuna ekirooto nti ye yagikola naye nga ate munnange neyagikola yafa. Bannayuganda lwaki tetuyiga tutunulire omusajja Kano El Muammar Gaddafi yayine mundu ya golodi nga akumwa bamuntu nsolo nga ye alunda n'ensolo enkambwe empologoma wala ya Mungu. Omwana yamujja mu bulamu bw'ensenu wa myaka 17 ne webuuzeemu yayitawa okusobola okumutuukako n'abeera nga n'emmundu ene ya golodi tasobola kugikozesa. Aga Katonda muggulu omwana n'agimujjako n'agimutunuzaamu n'amujja mu bulamu bw'ensenu. Lwaki tetutunuulira abantu nga ba Saddam Hussein bamujja mu mpuku ng'alinga misota ng'alinga zino embizzi ez'omu nsiko kuba zeekweka mu bituli omwo. Yayina amaanyi, yayina emmundu, wala ya Mungu taliiwo. Mwami kitatta, bw'otunuulira abantu ng'abo ba Mussolini bali luddawa. Omusajja wa Germany yagenda n'akwata abantu bonna abaddugavu nga bw'ozaala omwana omulenzi oba bw'ozaala omwana aliko obulemu. Aga Katonda muggulu yabapakira mu kimotoka, mu bimotoka yabalimba nti alina pate gy'agenda okukolera abantu abalinako obulemu. Ne babapakira mu zibbaasi, mu biki, bonna n'abayiwa mu nnyanja. Ali ludda wa? Yafa. Njagala tutunuulire omusajja gwe bayita Bin Laden. Aga Katonda muggulu n'omulambo gwe baagaana abantu okugulabako, baamukasuka wakati mu nnyanja wansi nga bamusibyeko ejjinja asobole okutuukira ddala ku ground, ku ttaka eri wansi. Ne lwaki kweyita wa kitalo okubeera nga weegulumiza? Buno obubaka obw'omusajja kitatta bugende butereevu nnyo eri gwe omusajja akwata emmundu mu Uganda n'olowooza nti nno gwe nannyini Uganda n'olowooza nti n'abalala bonna si bannayuganda. Kyentegeeza igwe wa LDU n'okuba munno omuggo ogumujja mu bulamu bw'ensenu walla ya Mungu nawe ozadde nawe olina omusaayi gwali mu ofiisi ennene n'olowooza nti ne bakuwadde woofiisi olina kuyitamu kutulugunya balala walla ya Mungu nawe olina omusaayi ng'ogwa Eddie Mizaya. Mbabuulira amazima, Eddie Mizaya bwe ndaba abasajja kati nga bakitatta n'avaayo ne yeekuba mu mutima n'agamba nti bannange munsonyiwe ne bwe mbeera nga nakulinnyako bwe nti kkiriza nti omuntu akola ensobi walla ya Mungu ng'amba nti ebintu bya dduniya bino. Nkubuulira, waliwo omusajja gwe nalaba profesa kwali ku intaneeti okwo yavaayo n'agamba nti bannange nze mwami kitatta obwavu bwe ndiko lwa mwami kitatta nti awantu awo yazimba amakago ge mulaba matiribona wantu wange yajja ng'ayagala mmuguzeewo n'eŋŋaana n'agamba nti nno ow'emmundu talemererwa walla ya Mungu n'atwalawo n'azimbawo amaka. Omusajja profesa ng'asomesa ku university yajja kwali ku intaneeti okwo. Naye njagala mbabuulire abooluganda, bannayuganda bampuliriza, njagala nkubuulire nti empungu terya bire. Katonda teyabeerangako musiru. Woofiisi eyo n'obuyinza bwakutaddemu akwazikako bwazike. Enkeera oyinza okwewuunya nga
omwana oli w'emyaka 17 eyasobola okujja ku mwami Gaddafi akuumwa bamuntu nsolo ng'alina alunda n'empologoma omwana w'anyumirwa empologoma agakatuna mu ggulu omuntu ayinza okutuukako bw'ati n'olabanga mu butuufu gw'olina okwegayirira naye ng'ate mu banka akawunti yejjudde kuliko obuwumbi n'obuwumbi buli kika kya musimbi agakatuna mu ggulu nze bwe nalabye omusajja ono nga yeetondera bannayuganda nagambye nti simanyi bannange ndi muntu simanyi oba okitegeera njagala bannayuganda mbabuulire nti ebintu by'ensi eno tugenda kubireka ku nsi agakatonda mu ggulu totulugunya munno totta munno okimanyi nti nno abantu waliyo abasajja waliyo abakazi n'asiba omutima n'akwata muntu munne n'amusala n'akwata omwana n'amusaddaaka mbu ayagala gaggawala oli n'akwata ekiso n'atema munne oli kwegamba n'akwata emmundu n'akuba munne abamu babassa miguwa abamu babalengera butwa wallahi ya Mungu njagala bannayuganda nze nina omusajja gwe mmanyi bamuyita Haji Bakaleke yali mukambwe musajja ng'abeera mu Kampala omwo yali wa poliisi wenna mumanyira mwami Bakaleke yali musajja mumpimpi bw'ati naye ng'oli omusajja mukambwe ng'ayina emmundu agyetimba wano naye etimba emmundu wano wano naye etimba empingu wano bannange omusajja oli era nga mwami Bakaleke bw'ayogera ekigambo ti bw'akyogerera ku ssaawa ya Queen abantu abali ewandegeya nga basobola okudduka nti anayogedde oyo nti Bakaleke obukambwe kwegamba njagala mbalaga obukambwe omusajja obwe yaliko nze Eddie Mizaya mwami Bakaleke nafuna omukisa ne munsisinkanako bwe nti waliwo omuntu wange gwe baali bakutte ne mwami Bakaleke bannange ng'omusisinkana okukola appointment y'okumusisinkana oyogera naye nga bwakubenga togamba ki yebaleko eno bawewete mundu ye aha yogera no sirina budde wallahi ya Mungu akaseera kaatuuka n'ensoma ku wano ku mawulire nga bagamba nti ennaku zibeeraana ife nga bannayuganda oba ffe abantu ababiriivingira mu kigambo kye bayita Quran tugamba nti buli muntu yenna alina omusaayi abeera muganda wo kubanga teri muntu alina musaayi gwa gureeni bannayuganda abamu bwe mutunuulira amawulire temwagala kuyiga nze Eddie Mizaya amawulire bwe ngasoma oba bwe ngawulira I take time to analyze. Ningamba naye kino kiri kitya bannange nze kamba buulire bwe musoma amawulire mugategeere amawulire oba eddoboozi eriva mu musajja ono mwami Kitatta muntu nsolo kiki ky'ofuna mu bwongo obwo era mu kwetonda kwe oli omulema nga yalimala lwa Kitatta ne basajja be bw'awulira nga Kitatta yeetonda anaamusonyiwa omusajja oli ayayavuwala oba omukazi ayayavuwala omusajja oli yatunda polotiye ne bamubbako pikipiki ye pikipiki ye ne bagimuggyako kumpako oluusi ne bamukuba piki neugenda polotiye egenze alisonyiwa mwami Kitatta oba anaasobola omusonyiwa omuntu oli eyaleka ng'abaana be abaana be ne bafuuka bamulekwa abaana ne bakula nga tebalaba mutaata nga tebalaba maama for example banaasonyiwa mwami Kitatta ansi eri emu kwebeereramu okumanya akayimba k'omugenzi Fire Bongole Lutaya today it's me tomorrow someone it is agakatonda mu ggulu ekintu kino kifaanaganako abagagga nalowooza nti nno yalina ssente leero n'enkya ajja kubeera nazo olimba abantu bangi abali mu mbeera ey'ekikoma nnyoko naye ng'essaawa zino asobola okuyimirira ku dduuka n'agula omugaati naye ng'ate oli eyalowooza nti ye akikubye ewaabe balina ssente wallayi ya Mungu nga yeegayirira ono eyakulira mukoma nnyoko mbeera nti munnange siina kyakulya wali obaddeko awo n'otunuulira embeera ey'ekiti nga ekyo era bwekutuukako kikiggwe mulwi choinzo kulowooza today it's me
Tomorrow someone else. Mwami kitatta. Akayimba konka kuwereza. Na yen saba. Ngabu osobodo kutula mu kamera wetondere ensi. Mwami kitatta. Nsaba. Famire z'abantu abo. Boma nyaba kaba. Kululuo. Genda. Obetondere kubanga. Olabika ofunyemu ak'obuntu. Channako. Naye ate njagala mujjukire omukazi gwe bayita Katushabe. Yagenda n'agula emmotoka mu kibanda kya Haji Sebuufu. Emmotoka n'esigala nga babanjayo ka balance. Ne bagenda, omukazi ne bamukwata, ne bamukuba emiggo omukazi n'afa. Yaleka abaana be, yaleka abantu be yali alabirira, ate ng'emmotoka litabbye enzibe. Mbu yali abuzaayo emmiliyoni ezitawera na kumi. Kumoto keyo jeba mutirako. Aga katunde tisira chatuka. Mwami Sebuufu. Nagula baloya. Naba wubu kadobu suke chikumi. Bawozo omusango. Omusango ogwo kutto omuntu. Ngo omuntu yoba mutira milioni tano mukaga musanvu. Na ye. Natuko kukwata milioni zisuke chikumi. Asa sule baloya. Agulirire. Bamuwolereze. Emitwe gino. Nakwata sente n'asasula bannamawulire. Baleme mwogerako bigambo bibi. Okumuswaza mu bantu. Wenkoledde video yena ali luzira. Kiki ky'ofuna? Mu kimu ekyo. Toweegulumizanga. Toweyitanga ow'ekitalo. Kaakati n'weebuuza. Singa omukazi oli yamulekera sente ezo. Singa yayita omukazi n'amugamba nti munnange kino kuba omukazi yali wiringi. Omukazi bamukubanga agamba bannange mundeke ngende mbeereko byentunda nsasule. Bano nga bakuba. Naggagga oyo eyaduumira ali luzira. Ne webukeera ku makya kati ne bamuta. Wallayi ya Mungu imeji ye yayonooneka. Ffe tubeera Bulaaya. Tubiraba ku ma TV. Tubirabira ku internet. Tubirabira mu mpapula z'amawulire. Ali luzira. Aina ebizimbe. Yayina obuliri obw'ebbeeyi. Emmotoka nga yazitunda. Buli mukazi gw'ayagadde gweyeebakako. Ali luzira. Ne lwabeera nti nno bamuwadde omufaliso. Ali ku control. Y'abantu abamu. Be bamugamba nti essaawa zino za kwebaka. Genda essaawa zino za kusiimuula. Kitegeeza ki? Toweegulumiza. Omuntu oli ayina omusaayi gwe gumu. Eddie Mizaaya, nze ky'ovula abantu bano abafere. Abafere, oli ajja n'akulimbalimba. N'okwata sente zo n'ozimuwa. Abo bosi balinako mutawaana. Nze nkubuulira. Kuba abatalina muntu gw'alumizza. Azze n'akuzannyirako obuzannyizi. Oba n'akusomera diiru n'ogigula. Diiru n'etetoola. Oyo simulinako mutawaana. Kuba abatalumizza bulamu bwa muntu, abatasse. Kuba sente bakola nkole fenda tunonya sente. Naye gwe sente tozinonya ng'oyiwa musaayi. Sente tozinonya nga ojjawo obulamu bwa muntu. I tell you. Kubanga munaasonyiwa munjagamba edyo wagidde abafere. Obufere buno. Business zonna ziyimiridde ku bufere. Ekyo kan kikubuulira amazima. Oli agenda n'agula ekibiriti ku abiri n'akitundaana. Oba okitegeera naba ng'akoze double profit. Okukubeera kufera indirect. Oba kitegedde. Ba marketeers babeera bafere. Ajja n'akola akalango. Akalango nga kakulaga. Bw'onywa soda ono ofuna amaanyi g'ekisajja. Naye nga wa. Akoze anoonyeza ebigambo ebinasikiriza omuntu oli okugula soda oba amazigo oba product ye. Kyenva mpya mbayita abafere. Nze abo sibalinaako mutawaana. Naye omuntu. Ayagala okuyiwa omusaayi n'ayiwa omusaayi. Omuntu ajjawo obulamu bw'omuntu. Kurani gye mbirivingiramu. Egamba. Alissa munno munne ekitala naawe ojja kufa kitala. Anayi for anayi. Kyannaku. Naye tuyigiremu. Mwami kitatta weebale nnyo. Okubeera nga weetonze. Naye nkusaba
abantu abo bamanyi ku mutima gwo. Genda mu bantu abo bakozesa ebintu ebyo ebibi mu ngeri eyo, weetondera omukuumu.